Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti, YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako. Olunaku olwaleero njagala tutunuulire ekisaanyi ekyo kye bayita kalirabaana. Kalirabaana y'oyo bwe kityo bwe kifaanana. Ekisaanyi ekyo singa okisanga mu nnyumba kya bulabe, era oyinza okwebuuza ekisaanyi kino mu nnyumba kyayingiddemu kitya, kyavudde wa? Ekisaanyi kye bayita kalirabaana, ekisaanyi ekyo tekirina buzibu bwonna. Singa obeera okisanze mu nnyumba yo tekirina buzibu bwonna. Ate era n'ekirala, kisaanyi kirezi ky'abaana. Oli ayinza okwebuuza nti tekyokya? Kyokya, naye enjokya yaakyo ate si ye ya bino ebirala. Kuba kye mulina okumanya nti mulimu ebisaanyi eby'obulabe nga kisobola okkuluma oba okkwokya, ekyamazima n'ozimba oba n'oggyamu kye tuyita entunuka. N'okufa osobola okufa nga ekisaanyi kye kikulumye. Noolwekyo ebisaanyi bya bika bingi, naye ebisaanyi ebisinga otuliraana oba okubeera okumpi ne we tuli tebirina nnyo bulabe. Kati ng'oyo kalerabaana talina buzibu bwonna, era ky'obola nti baamutuuma kalerabaana. Kati ebisaanyi bino biyingira mu nnyumba, kati nga bw'okiraba kiikyo kisangiddwa mu nnyumba nga kiri ku mukeeka ogwo. Kalirabaana ono oba ekisaanyi ekyo kisobola okuyingira mu nnyumba nga kiyise mu mulyango, tekiba na buzibu bwonna, tekirina kye kiranga nti oba kibi nti oba ki. Aa, kisaanyi kirungi, tekirina buzibu bwonna, tekirina sitaani yenna. Kati ekisaanyi kino biyingira mu nnyumba, kisobola okuyita mu bumooli ne kigwayo. Singa ennyumba yo ebeera terina katimba mu kamooli, bitera okuyita mu bumooli ne bigwa mu nnyumba. Ekirala, abatera okwanikayanikamu paasikalamu mu busubi, osobola okiyingiriza mu ngoye bulungi nnyo, wamu n'endagala. Endagala nazo zibireeta nnyo mu nnyumba, wamu n'amatooke. Kale noolwekyo kye njagadde okubeera nga mbabuulira oba nga mbalaga, tobaamu na kutya kwonna singa osanga ekisaanyi ekyo kye tuyita kalirabaana mu nnyumba, tekirina buzibu bwonna. Ate ekirala, bw'okisangamu tokitta, aa, tokitta, funa akantu kitambulireko okitwala okisuula ebweru kigende. Bw'okiteeka mu kibatu tekirina buzibu, okitwala n'okisuulayo, kiba tekijja kkuluma, kiba tekijja kwokya. Kye njagadde okubeera nga mbabuulira. Naye kye mulina okumanya nti mulimu ebisaanyi ebitta, ekyo mulina okkimanya. Njagadde bbalaga kino kye bayita kalerabaana, mukyetegereze kyekyo. Njagadde obbalaga singa kiyingira mu nnyumba yo tokitta, tokkiriza mwana akitte, kifulumye okisuula ebweru kigende makubo gaakyo. Kambe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okukunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 077 787 34 01, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti, YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.